Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Thankful ya tukweba zagwe wenawe na stickings ya kumukuto guno Trendy TV East Africa. I'm MC Fanta, the microphone suite na era tuwala ila, era tuwava wengo kuwa mawulire gona gana baga transpiringa mugwanga neweruwe gwanga gwe. Just subscribe and press on that bell so that you get notified. Ngatubanga tutadeyo echintu chona upeje zafa. Gali wana koralero, gala ganti, jeno David Muhoozi, omwami ono, avudeyo ne yeto nera bannamawulire bonna abatimpuddwa olunnaku olw’eggulo. Pulezidenti wa ekisinde ki National Unity Platform, Robert Kyagulanyi, we yabadde atwala petition y'omusango gwa petition ku kitebe kya United Nations Human Rights Organization olunnaku olw’eggulo. Bannamawulire baakubiddwa era yavudde olunnaku lwaleero ne yeetondera bannamawulire bonna era n'atutegeeza nti bannamawulire bonna be baakubye omuli Joel Ssenyonyi bwe twakulazeeko mu mboozi y'eggulo, omuli Joel Ssenyonyi, omuli okuli Josephine Namakumbi n'abalala bangi. Era omwami ono yavuddeyo amakya ga leero ne yeetondera bannamawulire, ne yeetondera bannayuganda ku lw'ekikolwa ekyo ekikambwe Uganda military ya Uganda wa majiga ya Uganda chikore choche bako ze ejonti no chaba de chivi nyo hira yeto ndira buli omu ya subiza na agama nti agenda kujia njaba banna mawulire bano na abaakubiddwa era biluzi zaabwe zonna eza treatment bagenda kubanga bazisasulira. N'ayongerako n'atugamba nti era n'atutegeeza nti bannamagye bano abaakubi bannamawulire ababadde b'ebise element ku mutwe abaakubi bannamawulire bagenda kubanoonyereza era bagenda kubavunaana ng'amateeka g'amagye bwe galagira. Twongera okufuna galaga nti Pulezidenti wa National Unity Platform oba Robert Kyagulanyi naye yavuddeyo n'avumirira ekikolwa kino ekyakoleddwa amagye ga Uganda era ne yeebuuza nti lwaki amagye gabeera geyingiza mu mirimu a poliisi oba Uganda poliisi gyeba erina okukola. Getwongera okufuna galaga nti omusajja ono oba jeno David Muhoozi abangi mumutegeera bulungi nnyo yavuddeyo ne yeetondera buli omu era ne yeetonda nti bali sorry nnyo era basaba okuba padoninga era nti buli kimu agenda kukikola ng'era wasuubiza olunaku olwaleero. Yavuddeyo olunaku olwaleero 18 February 2021 n'alambika ensonga zino era n'agamba ki oba ki ina okutuukiriza kyayogedde. Tuli ffe Trendy TV East Africa, the number one online TV station, tucha collecting more news about this story wanga echa developing kubanga mumasa otusubira ne speaker wa police okubako kyatugamba ku nsonga eno. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.